tugoberera tuchai notalo lwa Chiba Karungi ne Spice Diana notalo lwava lwatandikira mbafani babwe teruli mbayimbi direct wabara uli mbafans era bafani bakola ngayimbi Chiba yava natuwandako natugama nti ye wana nagama nti ye muyimbi omuchara sose okuweza 1 million followers ku Instagram. Era lead najitwala kuba indeed emyaka nga mukaga ku musambe gise Chiba Karungi abadde biggest female artist mu Uganda, no doubt. Wabula wetogera mukasera kano Spice yajja mpola mpola. Spice wajja yamaliriza akulembedde. Era wetogerera Spice asinga Chiba Karungi abawagizi kakaga nabanga ya musinga oli yasoko kuweza kakadde ono najja namuyitako by 6k followers. Ekyongedde okusanula ba Spice Gadgets ne ba Chiba Holic ne babeeranga enkolagana eyongedde okutaama. Obutakkanya bwa bano nababagamba bwe buva bwongera okuva ekisooka, it is in common enge eri weri omuntu wabeeranga yabadde akulembera system ne waba yajjamu ekiika, you expect ekinugunugu n'ekimirimiri okuvaayo. Nabagamba nti ba Chiba Holic babadde bamanyi nti balina enkambi esinga okubeera ey'amaanyi. Wabula oluvannyuma lwa time akaseera kabini kagenda nkaggwako mpola mpola. Bwe kagenze kaggwako ba Spice Gadget ba taking over olwokuba nti bawagidde omuyimbi waabwe bamusupportinze, omuyimbi n'afuuka w'amaanyi. Kati nekireetawo obutakkaanya, and that's very common. Secondly, nabagamba nti abayimbi bano bonna buli mwa kikoze Spice ayimbye. Chiba byayimbye, Spice abiyimbye, ne wakubaita nabakumwenka na bulungi naye abiyimbye. Diru zona Spice zafunye, Chiba zafunye, Spice azifuna kati. Enyumba Chiba gyazimbye ne Spice ali mugizimba. Oba okitegeera. Kwega music industry buli Spice kyakoze, Chiba buli Chiba kyakoze, Spice akikoze. Kino kyongedde okuleetawo obutakkaanya mu music industry. I love this because this competition is healthy. Si competition yako kuba masasi, wabula competition ya numbers and showbiz. Of course, music is now turning tables around, whereby it's not about focusing on the music we sing. It's not about now focusing on show business. What do you have? What are you presenting extraordinary than the music you're doing? So, but no, what is making them go high and great is the difference, is the showbiz they are introducing in the industry. Without music, but what else do you have besides music? Following on Instagram, social media, Facebook, YouTube, and other many more are pushing them high. So this beef is all brought on board by their fans. The fans were moved out with our Spice Gadget, see, the of application to much into Chino, and of which younger dogs from music warfare. Zengo Muchikirizam Chinsanusa, Okulabangatlumo Yembeda, Kasata began Amko Kwamasasi, Kuetomeda, Navichi, but as long as we remain with that spirit of having a very healthy competition. Ndi empalana weri na ye eri productive. Kino kitiba kitegeeza empalana buli yongera okubeerawo, abayimbi bafaa bemuwagira bongera okufuna endorsement. Chiba yongera okukikuba n'omulaba ng'afunye jase, Spice n'akikuba n'afuna lato. Chiba n'akikuba n'afuna kiri, Spice n'akikuba n'afuna kino. Kyongera okupushinga abayimbi baffe ne bongera okuva ku levels eza wansi n'okusitula music wa Uganda naddala mu bakyala. Abakyala abadde bali bunyo wansi kasita bayimba n'afuna abasajja be n'akola ka makeup ke nga bagenda. Competition ebadde nnyo mbasajja okusinga, I've been hearing the three BBCs, Bebe Cool, Bebe and Chameleon for the last 20 years. But besides music, they have been having a very big beef on their fans, Balion Islanders and others. So, bwekutebe guli but kirungi twongera okuba nga tuenjoyinga ekyo, tusobola nga tugenda mu maaso. Nze wasomane.